kayibanda kayibanda nebizibu kayibanda naye ne wakulema okulongoosa bannange ekisenge ky'abaana kikyafu nnyo nsooka kulongoosa bweru ka ate nenda ku munda kanzikireko wane wamulirwana ogenda waana bikolo naye kaakati omwana ono baba azuukuse omwanguyira n'omusimba alime kufuka ku buliri musimba omwana ajja kutufukira ku buliri kubanga anti kati tojja yakoze eki katonda kabukulu ng'omwana bw'azuukuka musimbe aleme kufuka ku buliri omwana alabikako oyo kwitika embutu kaakati bagusiga busirimuna ngusimira fuuti meka maama we yangambye edindamu kufuka indamu yaba nange kinawera kanago nori kawanvu kazibu nga musaddaka wuwo leka kutulekanira naawe kayibanda okola ki omwana wange okola ki omwana wange omukola ki omwana wange olese wati kuno yambuzabuza walisanze maze ku ŋana musaddaka naawe nyinasiye sigwe wangambye bannange leka kwigaana wangambye omwana bw'azuukuka musimbe aleme kufuka ku buliri musimba mukinya